Olwokuna lwa Ssabbiiti ewedde akulira abakuumi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'ekibiina kino Achileo Kivumbi yawambibwa bwe yali adda mu maka ge Nansana East mu disitulikiti y'e Wakiso abantu abali mu ngoye eza bulijjo. Wabula oluvannyuma kyategerekeka ng'ono bwe yali akwatiddwa ab'ebyokwerinda era olw'omukaaga oluwedde yatwalibwa mu maka ge ab'ebyokwerinda ne bagaaza. Okusinziira ku b'ebyokwerinda eno basanzeeyo ebintu ebyekuusa ku by'amagye wabula bino abantu be baabiwakanyizza olunaku lw'eggulo. Batuuse wakati awo ne wabaawo vulugu waabwe oyo gwe batera okukola oyo vulugu oyo ne batega omusajja ne bamuddira enkofiira ne bagitegamu amayinja g'amagye. Kati olwaleero ono asimbiddwa mu kkooti y'amagye Makindye n'aggulwako omusango gw'okusangibwa n'ebintu by'amagye mu bukyamu. Kkooti ebadde ekubirizibwa ssentebe waayo Brigadier General Robert Freeman Mugabe. Okusinziira ku ludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Captain Alex Mukwana, ono yasangibwa n'ennyota 2 nga zaddaala lya Lieutenant Kano mu bumenyi bw'amateeka. Omusango guno Kivumbi agwegaanye. Bannamateeka nga bakulembeddwamu George Musisi bategeezezza kkooti ng'omuntu waabwe bwe yatulugunyizibwa ab'ebyokwerinda. On the day he was arrested, he was badly beaten by the arresting officers who were in civilian wear, and he indeed bears physical marks of beatings right from the head and all over his body. Bategeezezza nga bwe bagenda okussaayo okusaba okulaba ng'omuntu waabwe ayimbulwa kakalu ka kkooti. Naye olw'okuba nti tukibabyeko kye kimu kye baakola mwami Muwanga Makini, kye kimu kye baakola ba Edi Mutwe ne Banubiani ne babajja ne mu kaduukulu ne babaleeta bavuna n'amasasaana kwegamba bo bakikozesa okwagala okuteeka mu mateeka okugamba nti bamuvunaana musango guno. We are going to put in an application for bail and try to secure his liberty, but we believe that the ultimate solution to all these shenanigans of trying civilians in the court martial with trumped up charges will come to an end. Ono asindikiddwa kwa limanda mu kkomero Luzira okutuusa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogujja.